mulembe gino edda mukole ekisoboka. Twasaasaana bwe tuti. Wali kayembe. Wantu beere wano. Wali nga tetera. Tusaba bannaffe banja byabwe mu bitundu byeekusta. Tulina kwegamba tetulina buyambi, we tukolera tetukyalina, we tusula tetulina, kyokka tulina abaana. Ndi mukazi muzito, mwami wange yakuba kyeyo kunafuna ssente mu mbeera yonna yonna, najja n'agula waneeno nga n'endagaano ze tulina. Tuliko ebbaluwa z'abakyeyamani, tulina amazzi, tulina amasannyalaze. Ab'amazzi tebasobola kuwa amazzi nga tulina ndagaano. Ndambibwa omuntu yenna maama fiina oba ni Don Chris wa Skype mbona asaba buyambi. Alina oba wasobola okumpa ne bwe nkuba kibaati nkulizeewo abaana bange, kuba ekyamazima siina wenzira. Mukyalo tetulinayo, siina muzadde yenna, sirinaki, omwami wange talina waabwe, nange kyenkana siina waffe. Nyenze Kalungi Blessing, ndi mutuuze omuku gwe bamenyera ennyumba. Nina abaana basatu. Abaana basatu abo sirina kyakubaliisa, sirina kyakubambaza. Olunaku lwe baamenya nali ng'ense mu ddwaliro e Mulago. Byonna ebintu byonna baabimenyera mu nnyumba. Obukoko bwe nali nina nga nunda bwonna baabutwala. Bannange basi abalina obuyambi, maama Fiina muzadde munnaffe, muzadde omukyala, nkukoowoola yonna gy'oli, maneja ngu otuyambe. Nze mulungi Pinki. Nze omu ku baamenye ku nnyumba kubanga nagenda ku kyeyo ne nkulayo emyaka 6 nga mbonaabona, nkomba bokisi nga omanyi eby'oku kyeyo nga mbonaabona. Ne nzimba kawumba kange, sibadde ennyumba wabula ebadde ennyumba ya kikomera maka. Naye okulanga baamenye nga tebalina ekintu kye baaleseemu, tetulina wakusula, sirina ngoye zakwambala, sirina wakukyusiza. Obwero olyawo bamanyi bakumenye bagamba tulina wakusula. Ebiseera byagala kutwala bingulukusuze bigamba, bambi maama Fiina gy'oli muze Museveni tusaba ku buyambi. Naye nga bamanyi omwana w'omuntu nagenda n'abonaabona ku kyeyo naavaayo, naye ng'akoledde bwereere. Atist banditwadde akasente akatonoto. Tuyamba, batuleetedde obuyambi, akawunga tusobole kufuna ku buugi, babakubye amayinja, batukubye ttiyaggaasi. Kati baagala tuddewa, tuli Bannayuganda, ffe baagala tuddewa bannange. Bannange tusaba obuyambi, mutunoonyeze gye tulaga. Atist oba mutweko ku ssente butonotono bwe twasasulako. Embeera gye tulimu si nnungi, ensiri osinga tulina abaana, tetulina gye tulaga. Abakadde abasinga tebeesobola. Bannange tusaba muzira kisaayi n'atuyambe. Amannya gange nze nabasenya Teddy, nakuva wano ne ngenda e Saudi Arabia ne nkola emyaka 7, ne ngula poloti yange ne nzimbamu ennyumba, nasooka ne nzimbamu obuyumba bwapangisa, oluvannyuma ne nzimba we nali nsula. Naye ekisinga okunnuma we bazze tebaatulabula, tebaakola ki, bazze buzzi ne bamenya byonna ne babisaanyaawo n'ebintu byonna byonna ne babikola ki, ne babibba abaabaddewo. Katwasigadde ku zero, tetulina n'engoye zennyini zetwambala. Abatuyambye esikesi zetwasanga ezabadde ensibi ezaawonyeemu zengoye kati zetwambala, naye nga buli kimu bakyagenda. Ate ekirala ekisinga okunnumira ddala, n'abantu ababa bazze nti bazze tuyamba. Kisinga okunnuma abantu ababa bazze nga bazze tuyamba, ate ne babakuba mu ttiyaggaasi. Katifa tugenda kuyambibwa tutya nga ffe Bannayuganda? Wakiri batukwate batuteeke mu mmotoka bwe tuba tuli Bannayuganda, batukwate mu mmotoka batufune mu nsi endala gye batuyiwa, tubeenda ffe balefugizi nga tunoonya buyambi. Kubanga ndaba abantu nga bajja muno mu Uganda nga bazenga abanoonyi b'obuyambi, bo babayamba. Naye ffe lwaki n'okutuyamba obuyambi, ate omuntu abalazza okutuyamba bamukuba mu ttiyaggaasi? Kati fe tuddewa?
kubanga batumenyere nyumba tetulina we tusula tetulina we tuteeka abaana kati ngakati nabo bennyini bakiteeke mu mutwe gwabwe singa bukakumaca nibamenya woosula ddala oba ogenda kulagawa oba ogenda kulagawa ddala nga bakedde kumaca nibamenya ennyumba yowoosula ate nebagamba newe bamenye wennyini ennyumba tebakwagalawo kati fe tulagewa kukyeiwamala ebbanga namalayo emyaka musanvu oba seekyo nga bawulira tebatwagala munsi bajje batukuba amasasi tufe kubanga kati newe banyininyininyini wano ku wetuli tebatwagalawo kati fe tulagewa ddala tulagewa omuntu nokola emyaka musanvu omuwalabu nasulasula jamu buli kaseera nebakuyita nesaabwa zino okubanga tulina woosula obundabunda naye mbadde nsaba ku buyambi kubanga waliwo abadde zemwanise ennyonyo ono tuyamba jjo ne bakuba amasasi eti ya gaasi n'ekyo ekyembadde nsinga okwebaza ne bazanyi ababukedde neere tetunayambibwako kuba nabo obuyambi obuliwo obutono ate abantu tuli bangi tuba tusaba ku buyambi obusingako wano tetulina byakulya owokwebaka batuwaddeko ku butenti buti naye abannaffe abamu tebaafunye wadde mulimu abaafunye muze kisa yenna waali atuyambe nga mafiina jjo lyonna tukowoola tusaba ku buyambi bo maama mutera okuyamba abantu naye naffe muve mutuyambe tofunye n'abaagala otutufera abatulimba olinajja n'agamba bakuntumye olwo omukazi sajja jjo yazze n'agamba baliwo eyakuntumye muganda wange olwamaze nga batandika tugamba baagala tubawe 500 embunno batusayiningidde eri ngaffe tugenda kuba tuli baana bamujasi yafa naye tuwe 500 batugireyo empapula ono tumwine mukyatumine embuno yatuyamba tugenza onoonyeza nga tetulaba nekifaananyi kyennamba gye batuwadde ngaate bafeere ne tubeekuba nga baagala tufeera twagala omuntu azze otuyamba atuyambe mu butuufu saatoba kuba tuli bwe tetuna nakyakulya ate ezo saa zemwamu tusaba tuba tugenda zijjawo tusaba ku buyambi muze kisaina gyali tuyambe tubako kironde joseph nga bannange embeera gyolaba era yeeyungula amaziga lwakuba nti ndi muvubuka omugumumu asobola okuguma naye ng'embeera mbi neetaaga y'obuyambi yenna abasobola obutukwatirako nga buva ku bukedde oba buvuddewa netusaba buyambi kubanga amaka gaasasise nga bwe mubiraba nyumba yaweddewo ab'emikwano bonna batutambuddemu bonna we tuyinza okujja okutuludamya bonna abantu bakoze eki badyuddeyo netusaba buyambi buli muntu yenna ayina kaayina bannange atudduukire kubanga nze ndi muvubuka ayajja n'agulawa n'akabanja nfunewo enteeko twonfune n'omukyala nteekewo n'abaana naye bonna byasaanyeewo ennungi ebadde ebeera wano abadde bayitawo mubadde mugiraba ebadde kukuba okwennyini ng'oyitawo gegabadde amaka gange nga wewalina emizigo gy'abapangisa nga gisimbye layini wano gibadde emizigo 15 nga mwenjija akasente akambeezaawo kati sikyalina wenzira amatooke mbadde nga leeta nengayiwaawo mu lugya bapangisa bange ne bagula n'abantu abalala badde bayitawo ne bagula kati ndi wano nga wano baatugobyewo kati obuyumba twabutadde eri wansi gye tusula naleba obukenya makindi okwebaza munaffe otuyambe weebale nnyo weebalire ddala wabutenyi we tusobola okwebakamu okiwonyeza ensiri enkuba kunsalaweebalenyo nebukedde tujyebaza okujja okutulaba embeera gye tulimu ya bugubi yatukubye nga tetulina wetugama wabula n'otuula bunzi otuula bunzi omwana olina n'otuula namwana mutandi wanatuula tukyakwagala n'obwenkanya tukyakwagala ddala n'ekikolwa ekyo kyebakoze okukuba ya gaasi abantu abazze okutuyamba ate nga ne tukuba gaasi ne tugwa
Honorable Kenya, we match in the Nigerian at what we tend to do. The Mukuru Abu had waited the whole bang event with a five time, but then so of fun of the young with what to finish. Eh, change Sabah change and Sabah bangs in the room is the Wanga, Badi Mokumania, Brokaganku, the Giri, Navizi, Musuja, Mumma, Mumiziba, Fuba, and just in chance about Yambi Banai, Abasola, a solo to Quatidapo, my own reserve who can the Chiacoze. So what we are. John Bosco, Kanakambata, LC5 councillor, Achikiri Omulukabuno, district. Tubadde n'abatuuze baffe bano kuva ku lunaku olusooka paka saawa. Obuzibu olwaleero bwe tukyalina bulinganga bwa mirundi ebiri. Tulina obuzibu bw'okwebaka. Abatuuze baffe bano basoomoozebwa nti olw'okwebaka tewali. Tugezaako okukola kampu wano tufune tenti babeere ne ziweema bwe basobola okwebaka nga tebateeteganyiziddwa. Twafunye sofa omuzira kisa era tumwebaza twasobodde okusaka okuva eri Honale Seru Kenya emakindi n'atuweesa obutenti buno nga bw'obulaba naye era twongera okukubira omulanga abazira kisa bonna abali eyo okwetaba mu mulimu guno ogwa bulungi bwansi ogw'okuyambako abantu baffe nga bwe tukyanoonya obwenkanya kubanga tukyetaaga nga bwe mbagambye ow'okwebaka ziweema tuzeetaaga ate era tukyalina obwetaavu obw'okulya kubanga abantu bano tetumanyi bagenda kufuna ddi obwenkanya olutalo lw'okunoonya obwenkanya lusobola okutwala n'omwaka wabula tupulaninga abantu bwe banaabeerera seefu babeere nga bwe beebase wali seefu amazzi weegali era kye kituleese wano nga bwe baagala okugenda okweyamba okweyambira weewali ate nga n'ekyokulya weekiri kubanga ekyokulya n'ewookwebaka abaganda baffe kye kisinga obukulu so tukubira omulanga abazira kisa bonna abasobola okuvaayo okwenyigira mu mulimu guno baveeyo mu nambiro abaguze ebyokulya abatuwa zi tenti baveeyo bongere okutuddukirira ffe nga abakulembeze b'abantu bano ate era abali nabo bulamu bwabwe balina obulumi bungi era ng'omukulembeze njagala okuvumirirwa ekyabaddewo eggulu abantu bano enkuba etonnye ennaku zino ebasuza bubi abaana baabwe basula bakukuna debati kyokka ate bwe baafunye omuzira kisa LOP leader of opposition Honorable Joel Ssenyonyi agenda okutuusa eddoboozi lyabwe mu paalamenti ate gavumenti poliisi nga mu kifo ky'okubawuliriza nebakubamu mukka gubalagala olwedde basula bubi balina endwadde ezibasumbwa olw'embeera mwe bawangaalira ate nebabakubamu omukka ogubalagala so ng'omulwanyizi w'eddembe ate ng'omukulembeze njagala okuvumirira ekikolwa ekyo ekya gavumenti okukyusa okukuba ate abo abali okunoonya obwenkanya ndi mwannyina w'oyo Kyambadde Ismail gwe bamenyedde Kalina. Kalina baagimenye ebintu byonna mwebiri munda kubanga tubadde n'ebintu bingi. Tubadde n'ebintu ebiterekebwa mu Kalina munda nga tulina ebiterekebwa mu konteyina kati nga mu konteyina tuteekamu ebintu ebitundibwa ng'oli bw'ajja n'olondalonda n'ogakebera ku kino kebera ku kino kati nga mu Kalina waliyo ebintu bye tutoolako ne tuleeta ne tuteeka mu konteyina kati tubale nti eringa sitoowa bwe tukikozesa nga sitoowa. Mu Kalina omwo mubaddemu ebintu by'abakasitoma. Kasitoma ajja n'agula ebintu nga bingi tasobola bitwala n'agamba ebirala mubinterekere era nga tubitereka n'ajja ng'atwalako ebintu bye mpola mpola paka weebiggwayo. We natuukira Kalina baali baakagijjako eddirisa n'oluggi era yali efaanana bweti. Olunaku lwe baamenya? Olunaku lwennyini lwe baamenya. Abaana abakozi baakeera ne bankubira essimu ne baŋŋamba senga yanguwa daddi taliiwo bali mu kumenya era bwetyo Kalina bwe yali eddirisa osobola oddiraba baali baligyemu
n'oluggi nga baluggyemu ne mbategeeza ne mbagamba ebintu bikyalimu bingi bampa akadde nsobole okuggyamu ebintu ebyo bo beeyongereyo n'omulimu gwabwe. Omukyala n'ambuuza obulamu n'ebintu oyagala ki, ne mugamba nzikiriza nziggyemu ebintu by'omwana wa taata talina kwakutandikira bw'ajja. Ofiisi yali ayambadde ekyambalo kya black alina amayinja 8 n'agamba X saagiraba, ne mugamba X nagiraba naye nze nzize kutaasa bintu sizze kuwakanya nti nno mumenya naye mumpe ebintu ebiri munda. Kati simanyi ekigendererwa oba kyali kyakwosanyaawo maali simanyi, kubanga bwe baava ku kalina baawummulira awo era omulimu gwabwe ne guggwa ate ng'obudde bwali bukyali zaali ziri 3 abulira mu kavuyaako. Tetulinaawo kintu kyonna. Eno ye bbaluwa, eno ye kaadi kyambadde Ismaili kwabadde asasulira obusuulu era ne kaadi yamuweebwa Buganda Land Board. Yeyo kadi kalina yaffe yadi bwetyo bwebadde efaanana era ng'eyo ye display yaayo. Osobola okulaba zi generator, osobola okulaba enkoba z'amazzi zikuba amazzi, osobola okulaba obugaali, osobola okulaba obwo obusitula ka tractor tekaliwo wano tekalabise naye kaaliwo. Ebintu bibadde bingi kuba eno konteyina emu eno gy'olaba eneriku kati waliwo ate abadde abijja Japan. Ebintu eby'omu mafumbiro byonna ebikozesebwa mu nju, ebintu amazzi nga onogamba pampu ezikuba amazzi, enkoba, abadde alina ebintu bingi ebimu sibimanyi namannya, bitrakita. Nandigambye nze njagala bintu byange oba twetaaga maali yaffe. Abaali bamenya nyinza okugamba baali ku mulimu gwabwe gwa kumenya, eyali ali mu kitulakita eyali amenya, naye ate abakulu baaliwo kuba nayogera nabo ne mbagamba munda omwo mulimu emmaali kangifulumyemu njiggyemu ne bagaana. Era baga kati simanya ekigendererwa ekyali mu kugaana kyali kigendererwa ki, kuba omukyala ajja ti namugambye emmaali mweri paka ne kaakati bakyasima bakyaggyayo ebintu, ne kaakati mpiseewo ng'abaana basima bali mu kuggyayo zi brenda ezayatika bali mu kuziggyayo gyo bajjeyo amasepiki.
love you. So, but then the business is a fair one. We buy new cars for more money, right, Max? Net to change everything for a business. But then President Museveni, he had departed well and went to Singapore. We buy new business. We buy new.
Come on, come on.